nze ngamba nti Bannayuganda mulina okukkiriza temulina gavumenti nga bwe mbadde musuubira nti gavumenti yeekuuma eddembe mu ggwanga, gavumenti yeekulaakulanya eggwanga. Mulina gangsta group ey'abatemu ng'omulimu ogwayo guli gumu gwokka kutta. Ate engeri gye mukyali abangi tebannaba kubamalawo, n'olwekyo tebannaba kubeera out of business oba unemployed, kubanga material in court ey'okukuba amasasi ekyaliwo muli miliyoni 40 plus. Okutuusa nga babamazeewo, awo lwe banaagamba nti, oh, we are now unemployed, we are out of business.